Banda kibina kya NUP ya namba 5 be baakwatibwa ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi ogw'ekkumi omwaka guno bwe baali bagenze okwaniriza pulezidenti w'ekibiina kyabwe Robert Kyagulanyi Centamu bwe yali ava ebweru w'eggwanga. Bano bakomezeddwawo mu kkooti y'e Makindye olwaleero mu maaso g'omulamuzi Raisha Linaitwe okuliro okusaba kwabo okw'okweyimirirwa. Omuwabi wa gavumenti Hope Mutoni asoose kusaba kkooti esooka esomere bannakibiina kya NUP abataano abataaliwo ku mulundi guli nga bano baali balwadde okubadde Nakazi we Halima, Ssemwanga Godfrey Meya wa Makindye Ssaabagabo, Nalubega Veronica, Nalwanga Joseph Netamale Ahmed, omusango ogubavunaanibwa ekintu omulamuzi wa kkooti eno kyakoze. Bano nabo basomeddwa omusango gw'okkuba olukungaana bumenyi bw'amateeka era nabo omusango bagwegaanye. Bannamateeka baabwe nga bakulembeddwa mu Shamimu Malende ne Muwummuza Simon babasabidde okweyimirirwa era nga baleese ababeeyimiridde okubadde ababaka ba Paalamenti mu kitundu ekyewakiso n'abakulembeze ba NUP ku mitendera egy'enjawulo. Wano we basabidde kkooti okukkiriza okuyimbula abantu baabwe ku bwereere era ne bategeeza kkooti nti abantu baabwe abamu balwadde so nga n'engeri gye baakwatibwamu teyali ya buvunaanyizibwa. Batwalibwa kipayokupayo balwadde bali mu mbeera etali ya buvunaanyizibwa wamu balina eddagala lyabwe lyebaliko batasobodde kufuna mu malwaliro abalala balwalidde mu ddwaliro ate mu prison ate nga mu prison kumanyi tyali bulungi eddagala lisobola kujjanjaba ki bantu baffe. So n'olwekyo ekisingako obukulu kwe kulwa n'okulanga abantu baffe babatuwa kubanga bajja kusigala nga beripoti nga sibazi ba misango. Omuwabi wa gavumenti Hope Mutoni awakanyiza okusaba kw'abano okukweyimirirwa era nawe ensonga nti munnamateeka w'Abawagizi okuva kw'omu okutuuka ku wookutaano talaze enkwatagana nnungamu wakati w'Abawagizi n'ababeeyimiridde. Ayongeddeko nti Abawagizi tebawaddeyo mu kkooti bwe bakwatako okusobola okubanoonya singa babeera nga babuze, kyokka ab'oludda oluwawaabirwa bino babiwakanyizza era ne bawa ensonga lwaki balina okukkirizibwa abantu baabwe bawoze nga bava waka. Wano kkooti ewummuddemu okumala eddakiika asatu eryokewo ensala yaayo. Omuwabi wa gavumenti tatukooya. Omuntu yenna bw'abanga alina National ID, ebiwandiiko ebibeera ku National ID, obujulizi obubeera okwo buyina details nga si nnyo nnyo n'okusinga ekintu kyala kino omuntu kyasobola okukuleetera. So emu ku nsonga lwaki twawandiisibwa nti kwebwa National ID kukakasa nti bw'oyingizaamu erinnya Shamimu Malende ojja kusanga information yonna nga ne fingerprints kw'obitadde. Omulamuzi abeere wa kisa gye tuli kubanga abantu bano abasinga be bakwata bamaama balina abaana bato be ba breadwinner abaana bali mu nnyumba bokka n'olwekyo tulina okuddayo n'abantu baffe kubanga balina okujjanjabibwa. Abooluganda lw'abasibe nabo babaddewo mbungi era kkooti ebadde ekubyeko obugule kyokka ye Dr. Ismail Sonko Shafiki aweza omuwendo gw'abasibe ana mu omukaaga taleeteddwa mu kkooti gye biggweeredde ng'omulamuzi akkiriza okuyimbula abavunaanwa ku kakalu ka kkooti ka 20,000 ez'obuliwo ate ng'ababeeyimiridde buli omu obukadde 10 ng'ezo si zaabuliwo. Wano omusango gwongezeddwayo okutuusa nga lumu omwezi ogw'11 omwaka guno. Zupairi Lwalira, BBS Terefayina, Ageesigika.